Na ye wali uwe chifo munseno. Echichasinzo kuwa mumith. Nebibuzo. Nga Bermuda Triangle. The most mysterious part of the ocean. Abasinga jeba genzi. Nibata da. It's a zone of anomalies. Wali wo alienize kwekao. Nga uzi wamba abantu. Bakolerao military operations. Era wano we wali ne poto. Ekutwala munsendala. Bintu bingi byogeddwa era ebisuubirwa okuba nga bye bini mu kitundu kino. Wadde ebisinga si bya ddala. Wabula aliwo ebintu ebituukawo mu triangle zone eno. Ebireetera n'abaddagi busabuusa okutuula n'awuliriza. Oluvannyuma lw'okuwulira ebingi ebyogeddwa ku kitundu kino, nsazeewo n'ekinoonyerezaako. Ate ebiseera ebisinga kizibu okuwakanya n'omuntu eyali atuuseeyo n'asimatuka. Gwe nkuleeteddemu eno video. Let me hope you enjoy my research. Wabula Bermuda tusoke tugizeko katini ebali kankunyo nyoro buzingo bulinanyewo obwa Bahama. Buno obuzinga bwa Bahama bwennyini wansi waro obagamba ku ocean floor waliwo ebintu ebituukawo ebitategeerekika. Science byatasobola na kunnyonnyola. Kati wansi w'obuzinga buno watera okutondebwawo ebinnya ebitategeerekika ng'oyinza okugamba waliwo ekintu ekiva mu kinnya ekimu okudda mu kinnya ekirala. Bw'obeera eno waggulu ebinnya bino osobola okuba ng'obirengera ng'era babituuma blue holes. Kati olumu tidal waves obagamba empewo ebeereva eri mu nnyanja ereetera amazzi ago agabeerawo okwetooloola kubanga empewo yeegattiraawo ekikuriyeetingawo vortex oba amazzi ne geetooloola ne gakola kye tuyita wind pool. Kati badivers abamu abasobodde okukkirireyo wansi bagambagana amazzi ageetooloola bw'obeereeyo wansi ebeera nga waterfall obagamba ekiyiriro nga kiryeyo wansi mu mazzi. Kati amaato wano we gabulira amazima gali nti nedda kubanga vortex zino oba wind pools obagamba amazzi gano agabeera geetooloola gatuukawo ku buzinga obwa Bahama. Of which obuzinga buno tebuli eri mu side eya Bermuda Triangle. Simanyi oba okitegedde. Ekitegeeza amaato gabulira eri mu Triangle tegabulira wano mu Bahama ng'abasinga bwe batera okwogera. So kati gano amazzi agabeera geetooloola geetooloolera eno mu buzinga obwa Bahama. Ate ne gabeera geetooloola gasobola kusika bwato buno obutono of which amaato amanene gabulidde mu kitundu ekya Bermuda. Ekitegeeza gano amazzi tegasobola kunnyonnyola nti ge gabadde gasika amaato amanene ng'ogassekwamu n'ennyonyi ezibadde ziyita mu kitundu ekya Bermuda. Ekitegeeza gano amazzi ageetooloola tegali mu Bermuda Triangle era si ge galeeta n'ebintu ebitera okuyitawo okubula. Ekyo maze kikunnyonnyola. We tugenda ku kyokubiri. Erinnya bino just 20% eyabyo yemanyiddwako obagamba gye bakasomako. Eyebinnya bino biyitibwa blue holes of which bikyali bingi nga biri ku buzinga obwa Bahama. Kati kigambibwa wansi ebinnya bino bigenda byegattagatta ne bikola kye tuyita tunnels obagamba emiwaatwa. Kati kigambibwa nti amata agabuze n'ennyonyi buze eyo gibiraga. Wabula okutuuka nga bibeera wansi eno mu zino ttaano kitegeeza waliwo ekibitwalayo. Kankunnyonnyole wuliriza. Kati waliwo abantu ababeera kazinga akalinaanyeewo akayitibwa Andros Island. Kati abantu bano balina olugero olulimu ekintu ekinene ekibeera mu binnya ebyo nga kiringa octopus ng'era bakituuma Lusika. Kati ekintu kino mbu kiringa octopus wabula kinene nga kigambibwa nti kye kibeera mu ebyo ebinnya era amata agabuze at least kye kibisika okubitwalayo. Wabula eno theory nayo nfu. Lwaki? Kubanga octopus yesu weziri zikwatiddwa ng'era nnene wabula tezirina size ng'abantu bano gye boogerako nti nnene nnyo. Ate n'ekirala ekintu ekiringa octopus okusika amata amanene nga gano agabulidde mu Bermuda okubanga eyo gye galaga octopus yeetaaga okubanga nnene n'okusinga eryato eryo of which eyo octopus tennaba kubanga ezuulwa ku nsi eno. So ekitegeeza n'eyo theory ey'ekintu ekisika ebintu ebitwaleyo wansi nayo nfu. Kati ekyokusatu abamu kye baali bannyonnyola nga bagamba nti kirabika y'ensonga lwaki ebintu bibulirawo kigambibwa nti ekibuga ekyali ekya Atlantis bwe kyabbira mazzi kyagenda wansi ewa Bermuda. Nga kigambibwa abantu ba Atlantis balina ekintu ekyalina amaanyi ag'enjawulo ng'era kyabbira n'ekibuga kino wansi mu Bermuda. Kati mbu amaanyi agava mu ekyo ekintu ge galeeta electromagnetic fields ezireeta amaato n'ennyonyi ebibeera biyitawo okubbira ne bibula. However much nti ebimu yesi bisangiddwa amaato agamu agabbira wansi nga gye gali wabula tekisobola kunnyonnyolwa olw'ensonga nti amaato mangi n'ennyonyi ebibuze ng'ate ne bwe bagenda wansi ku seabed tebiriiyo. Ate abalala bye baali bagamba nti wansi wa Bermuda eno waliyo pyramids ez'enjawulo nga zino zaazimbibwa bakozesa giraasi. Simanyi oba ekyo wali okiwuliddeko. Iyo theory nayo nfu. We tugenda ku kyokuna abalala bagamba nti wabeerayo aliens. However much nti kino sijja kiwakanya kubanga tewali conclusive evidence naye kankunnyonnyole ebimu ku ebyo byenzudde. Yes abamu bagamba weeziri naye kankunnyonnyole gwe weesalirewo.
kati ngabo manyi nti amato manji obenyonyi nyingi ezibulide mu kitundu kino ekya Bermuda. So ebintu ebimu nga amato gasinganiddwa nga gabbira wansi, oyinza okusanga basanga embuyaga ey'amaanyi neretera amato ago okwonoonika oba ne gafuna accident, kubanga mu Bermuda olwedde waliwo embuyaga ey'amaanyi etera okujjawo. So amato agamu yes ye gali wansi, however much nti agamu n'ennyonyi bibuze nga n'ogenda wansi ku ocean floor toyinza bisangayo. Kati ba treasure hunters oba gamba ba scientists abamu baddayo maato gano ne banoonyereza mu bintu ebikadde okulaba byanjawulo ki ebyalimu. Kati we bali banoonyereza abamu bagenda ne bagwa ku mapu eyedda biseera ebyo nga twakatandika okutwala satellites mu space. Waliwo satellite eyasobola okuyambako ba scientists okukuba coordinates ez'amaato ag'enjawulo we gazze gabulira. So we batunuulira coordinates ez'enjawulo bakizuula nga waliwo coordinate emu etategerekeka, endala zonna zaali za shipwrecks obagamba ewalaga nti amaato gayonoonekerawo, naye ate coordinate emu yaliko unidentified object kwegamba nga tategerekeka. Bannasayansi ne bagiwa attention ne bagamba kabasindikayo ba divers bagende balabe. Kati bo ba scientist mu kusooka bali balowooza bayinza okusiŋŋaanayo eryato lya Christopher Columbus nga kisuubirwa okuba nti engeri gye yali ayita ennyo wano mu Bermuda eryato lye liyinza okuba lyabbira nga lye liri wansi lye lyali marked mu coordinate ey'enjawulo. Bwe bakkirira wansi futi 3 basangayo ekintu ekitategerekeka nga kino era bakituuma USO unidentified submerged object. Kyali mu nzimba etali ya wano ku nsi, sigamba nti lyato, sigamba nti kiringa nnyonyi, nga te sigamba nti kintu kiri mu nature nti obanga olaba agayinja yinja agezimbye. Kyalina pipes nga 5 ezaali zikivaamu. Kati kino ba scientist kyabalemu okubanga bakinnyonnyola. Kati bo balowooza by coincidence kiyinza okuba kyazimbibwa mu nature nga tetukizuula nga buzuuzi, nga bw'olaba nti amayinja gazimbirwa mu ngeri etategerekeka n'osanga nga gezimbayo eyo wansi mu mazzi. Kati ne balowooza nti kiyinza okuba nga kintu kiri mu nature nga gwe gusoose okukizuula. Wabula ekyasinga okubeewuunyisa bazuula n'ebirala bibiri ng'era byali eyo wansi mu mazzi. So baayogera okuba nga babinoonyerezaako wabula baagaana omuntu yenna okubiwandiikako article oba journal oba mawulire. Era bino n'ogenda n'obinoonyerezaako kizibu okubisiŋŋaana. So kati kino kizibu okukola conclusion ku kintu nga kino gwe nga gw'osuubira kikobe nti nga otulabi. Kati katude ku Bermuda nkubuulire ekijikwatako. Ekitundu kino si kibi nga basinga we boogera. Wano olaba wayitawo amaato buli lunaku, gano ga cargo ships agabeera getisse container, amaato g'abantu aba bulijjo bana baseyeeyo ebyabwe, ng'ogassekwamu ne gano ga leisure ships abantu ababeera bali obulamu, ng'ogassekwamu n'ennyonyi ziyitirawo ddala kubanga waliwo shortcut okutuuka mu bitundu eby'enjawulo. So kati wano abantu bayitirawo ddala lwakuba nti kiyina bad reputation obagamba kyakola d'erinnya bbi nga lino lyatandika okuviira ddala ku flight 19. Kati mu December nga 5, 1945 Abamerika bali bagezesa ennyonyi zaabwe bomba bwe bali bagenze okukola training obagamba okwegezaamu mu bombazi zaabwe. Baagenda ne bayita mu kitundu kino ekya Bermuda, ennyonyi zaabula bapilot 14 tebamanyi wa gye baalaga, ng'ogasseekwamu ne ba crew members 13 abaali babanoonya. Amazima na kati Amerika teyinza kunnyonnyola ki ekyatuuka ku bapayiroti bano n'ennyonyi zaabwe, era na kati teri scientist yavuddeyo kunnyonnyola kintu kino. Ng'ovudde ku ekyo, nga 23 February 2017 waliwo ennyonyi y'abatake eyatake Airlines eyitibwa flight TK183 yali egenda mu kitundu ekya Cuba mu Havana. Wabula we yatuuka wano mu kitundu ekya Bermuda nga we nakugambye nti ennyonyi ziyitawo nnyo waliwo shortcut, yatuuka nga tekyawuliziganya bulungi naba ku control center, ennyonyi ennyini n'etandika okukankanirira ekyaviirako pilot okugamba owaye katusooke tunoonye airport eri okumpi tugezeko okubanga tweyamba. Era bwe batyo ne bakyusa ne bagenda ne basooka ne balandinga ku Dar's Airport bakebera ennyonyi balabe kizibu ki kyeyina. Ekyasinga okubeewuunyisa bwe bakebera ennyonyi eno yali teyina kizibu kyonna kugamba nti kye kigiremesezza okuyita mu kitundu kiri. Nga 28 December 2022 waliwo eryato lyaliko abantu 20, nga bano baali bava kazinga akabimini kali ke nkunnyonnyoddeko akali ku Bahamas, nga baalina okugenda mu kitundu ekya Lake Worth ekirinaanye Florida, nga baalina okutuukayo nga 29 just nga wayiseewo olunaku lumu. Wabula eryato eryatuuka mu masekkati awo tebaddamu ddiwuliza, kampasi tezaddamu kukola, era eryato lyabula na kati tebamanyi wa gye lyalaga. Baagezaako okukebera wansi oba lirina we lyamenyekera ne libbira, baakebera ku seabed teryaliyo. Baagezaako aba coast guard okunoonya square miles 1,170 nga banoonya abantu bano, amazima eryato lyabula na kati teryayinza kunnyonnyola wa gye lyalaga, era nalyo ne baligatta ku list. Jukira nti Bermuda Triangle
eina Wikipedia page number erike ebintu nga bino ebizze bibulo osobola ogenda n'oginoonyako n'obisomako. So ebintu bingi bibulidde wano bingi kisobola kubanga mbinnyonnyola. Abamu bagamba aliens, abalala banyonnyola theories ez'enjawulo nga bo banda science. Abamu bagamba wano waliwo electromagnetic fields ez'ensi ezinemesa campus okubanga yeetooloola, nga kigambibwa nti wano waliwo electromagnetic fields nnyingi ezinemesa ebintu ng'ebyo okubanga bikola ng'ogasekwamu ne radar systems okuba nga zikyankalana. N'ekyo tewali evidence kukiprovinga. However much nti tetusobola kigaana kubanga tewali theory ndala gye tuyinza kutambulirako. Wabulanga bwe nkugambye nti waliwo omusajja eyasobola okubanga asimatuka ekitundu kino ekya Bermuda Triangle. Wabula ngenda kusaba katumulabe mu kitundu kyaffe ekyokubiri olw'obutagala kukola video yenu nga mpanvu. So genda maso subscribing, teka ko bell icon, bajja kusindikira notification gwajjo soko okumanya nga video yeyo ngitaddeyo. Tugenda kulaba biki byasingana mu bwengula kubanga ono yali munnyonyi era kiki ekituuka ku bintu ebyo ebibeera bibuze. Ye yasobola atya okusima tuka eyegenda kubeera part 2. Tekinologiya yaug, I sign out.